Nze natuukira mu Toronto. Mu Toronto ekibuga ekirungi ekirimu amasanyu ekirimu bannayuganda abangi ekirimu abantu abakolegana nabo. Nalina famire ennene mu Toronto, sister wange, abantu bangi. Naye nze bwe nabeera mu Toronto batugamba Toronto sente tugenda kufuna kubanga emirimu mwegiri beetaaga abakozi biki essanyu ne liba lingi. Naye nze mukwano nanoonya emirimu ne zindegezaamu okunzita. Nze nenkyawa abantu nenkyawa okwogera n'abantu nenkyawa obulamu bwange nempulira nga ndi bubi nnyo nenjagala nenga mbu banzireyo e Uganda naye nga ne Uganda mbalamu nti byonna naleka mbisaanyizaawo kati kitegeeza kufiira wano neŋŋamba naye ne baŋŋamba abaŋŋambye kusoma byokola nembiteeka wansi nenzira ku ssomero naye nga omulamwa guli nti baŋŋambye gwe bw'omala PSW ng'osirika emirimu miyitirivu. PSW namumala mu January wa 2025. Guno nenoonya emirimu egya PSW negigaana kati nentandika kunoonya buli mulimu gwensanze warehouse biki cleaning biki emirimu negigaana. Ndi mukazi musabi twagendanga ku kyaki eyo oli naawe obujulizi nebaza Mukama bannaye nabadde naakava ku guno omulimu ne bampitira omulimu egindi naye nga gwe n'ogumu tonnagufuna n'owulira nga n'abawa obujulizi lagala batuga. Bwe twava mu conference nayinaawe byakubanga nalina koose endala gyenkutte neŋŋamba kamala ogimala bwenamala ogimala bwe nze nakeera ku makya okubisa tiketi naye nga negye ŋŋenda simanyi oba ŋŋenda kufa oba sigenda kufa. Neŋŋamba ŋŋenda ku George. Olinnya ennyonyi okuva e Toronto ku Pearson ekusuule nga ŋŋenda Prince George ofulumeyo mu kisaawe onoonye shelter. Yes sir. Nze nakugamba oyo omwana namulaba kubanga bwe natuuka ebbisi nenkubira omusajja oyo munnaye Mukama nannyamba nenfuna we nasula era kati olutalo lwali lwakunoonya mirimu. Nanoonya omulimu nga ntya Katonda gwensinza nanoonya omulimu ennaku 2 nali nfunye omulimu olwo nze Mukama yansaasidde nenfunayo akamotoka. Amiina. Ne Bini yafuna yakugamba? Yes. Muyogeyoge. Naye nga akamotoka ako nkafunye mu bbanga ery'omwezi ogumu nno bwe guti. Wow. Naye insurance mpa ya $5 nkisindise ku page ya Bini ku WhatsApp okalaba. Insurance omwezi osasula $5. $5. Kabikulu okalabe kabikulu abali emyaka 5 ng'ovuga tebagikuwere ku bwereere ate newcomer driver wanje $5 munnange ne seti nkaga mwemu buli mwezi nsasula insurance ya $5 naye jjukira nga ndi mupya new driver mwezi gumu. New driver mu Toronto sente z'abasasula ziba mu 5. Omuntu ayinza okubeera eyo ng'atya ng'agamba ate nnyinza okugenda eno nesisooka funa mulimu wano assistance weeri kati nga bw'olaba nti Ontario wakati Toronto ne wano assistance weeri. Toronto batuwa $3 point something. Wano assistance ya wano etandikira mu $10.60. Assistance ya wano omuntu ayinza okutya n'agamba ate njagendeyo nemefuna mulimu obuyambi buli ate ng'obwa wano buli waggulu. Kati jjukira Toronto okuweza 1,000
olina kulaga nti akatabo kakuluma omutima kukuluma olya sukali olya ngano olina kubanga oli mulwadde bingi ebirwadde olina bingi eyo tokaba katango kwaki eyo tokaba yadde akatango okufunayo 1000 ezo sente ezitandikirwako. You are watching The Answer Channel, a solution to every situation. Subscribe right now. Oli muna Uganda wangalira mu diaspora, America, Canada, Australia, UK oba Germany ng'okola emirimu 2-3 wabula nga tofuna kadde kawummula oba kwebaka naye nga tokyasobeddwa lwaki ssente z'olina ku akawunti yo tezeeyongerako? Toli wekka, bangi kuffe twava eka n'ebirooto eby'amaanyi wabula oluvannyuma ne twesanga nga tukolerera kusasula bills zokka. Tusuba okubeerako ne famire zaffe era nga tuwulira tetulina kye tuyinza kukola kukyusa mbeera eno wabula singa nkugamba nti waliwo enkola esinga eya franchise digital business ebaddewo okumala emyaka 5 mugumu mu nsi yonna esobola okuyamba okukolera ewantu wonna kasita obeera ne laptop oba essimu ssaako ne wifi nga okola n'omulimu gwo ate ekirungi nga teweetaaga bukugu bwonna wa tekinologiya ng'ezimbiddwa okuyamba abajja ku kyeyonga ffe okwekolera ensimbi esasula obudde bwo wamu n'ebyo by'osobwa tukutendeka ne tukuwabula ne ku buli mutendera ng'oyambibwako abantu ab'enjawulo abategeera gy'ova tetusuubiza mpewo wabula yeno sisitimu gy'osobola okutandika okuyiga leero bw'oba okoye okukola essaawa ennyingi nga teri kuwummula nga te tulina kyolaga kizivaamu nyiga mu linka eyo wansi okumanya ebisingawo okuba ku simu ya Gerard Seguya oba gwe mumanyi nga Kakalamu The Answer ku +1647 821 8189 oba kyalina omutimbagano www.g-viepena.com. Nakasweti no muli bulungi nze Kakalamu The Answer. Nile muganda wange ono Bini. MC Uncle Bini. MC Uncle Bini. Kawoya. Fahadi. Oyina oteeka y'amannya ge banasobola oteeka mu ssabo abaloga. Ebyemugamba ebyo mubeera ebyamuzeeyi magali. Anti Kakalamu kati abalabe baawukana. Muzeeyi wamma nkubuzizzaako nnyo. Abalabe baawukana. Nti Kakalamu kati abalabe bo Kakalamu okola online business. Okitegedde? Kati waliyo omuntu agamba Kakalamu sente azijjawa. Naye online ozabagiroga. Anti yengamba anti omulogo taliko nti nno kino bakirogo bani. Ebyamubya ku YouTube. Nga ne kati omuntu agenda kuloga atya. Google gisituka ngana mu. Naye okimanyi nti era kati ki ekisuula wa YouTuber? Wali ekisuula YouTuber kukoowa. Waliwo batuuka time. Ng'akooye. Nga bamukooye? Ng'azikozeeko. Oba sitole ziringa ezidda. N'alema okukyuka. Modified. Wetuuka wano. Nina era kyobola abantu kese alinga I cannot sisobola kulemererwa nga nze lwaki. Nze ndaba bannange content gwe tulina eka. Mungi. Ate ng'otuuse wano. Ate tuuse wano. Kati wetunyamba tingamba siga kino nali nkimanyi nga ndi Uganda. Nze nali ntandise content nga nakajje. We nagendanga mu kyalo we nali natera okujja. Nali nfunye kasente. Kubanga abantu bansondera kuki bampa kasente bambi era nyongera okwebaza buli muntu yenna yakwata ku kikumi kye n'okiwa Bini. Si bonna nti bayina naye bambi waliwo bakadaama waliwo bakadaama waliwo baki weewaawo abamu nabafiirwa kati tikyali mikwano gyabwe olw'ensonga luli nali baali tebamanyi mpagira ki mulimu aba NRM jjukira luli baali tebamanyi kati abamanya nti Bini awagira Nuupu ne bakunaakuta nabo naye mwebaza kyabaki yakola ki kiyampa bannaye mwenna ntwala omukisa guno beebaza buli omu ayakola contribution ku bulamu bwange ku lw'ensonga ndi Canada kuba sina kye natunda Kakalamu kikulu nnyo ekyo sina kye natunda wadde mu nnyumba yange ate nze nagaba ebyali mu nnyumba ebimu nakola ki sina kye natunda nti nange waliwo abantu abampeeza message agamba wakola otyo tuuke nti nkugambe ki okuva ku visa application paka kutuuka wano eya BNB nze nakato yafangayo nnyo ku visa yange okitegedde naye nga Nakato tandabangako kose baddamu next year mugwokutaano MDF mugwokutaano sinaba kumuwuliza woba olabye mulongo ojja kumpeezako ku kastika ako enfunyengayo obudde nkutereyo kuba sikulinaako nze mbeera yadde yemu abantu besaagala gwe ne waswa
Loza emu abantu besagala kulwana nammwe lutalo onna mu nsi. Ate kati nze obuzibu ennina nti Nakato maama wange kati ate Nakato kyayina Nakato ye muntu anyiiga enkya n'akufumbira emmere nga tanyiigangako Nakato omunyiiza ekintu naga maama nsonyiwa n'akireka n'akuleka n'akusonyiwa enkya n'akusembeza ng'omwana n'abanga gw'otanyizangako bani nga bwe bakulumiriza nange banumiriza Nakato Dodo era ndowooza ekintu kye namugamba wano nga nakajja namugamba kyonna kye ndifuuka wano oba ndifuuka ki oba ndifuuka ki naye gwe ensonga Nakato Dodo Jackie na Juma Jackie ye muntu gwe nali ndabyeko mu nsi ya Mukama eno omanyi kye bayita resilience kwe kuvumirira mu buli mbeera alinga omwana ono nze kankubuulire ayina situation gye yayitamu Jackie neninya bulinnya bwenti ningamba saagala kwogera naye mukubira simu sisobola mugamba sole tebirina makulu sina kyengenda mugamba kyawulira wabula wanaayita mu mbeera eno ndi mugamba era namugamba lumu ne mugamba abantu tebali kulaba ng'oyambadde bikini ng'oli ku biiki ng'odigita bawotiga ng'osibye wano ne bakulaba ng'obikola bayinza obutategeera lwaki obikola but oliba oyikulisa embeera egyo wayita kati olanze Jackie ndwawo okwogera naye ndulidde ddala by the way naye mu bulamu bwo olina okwapreciatinga abantu olaba nga Uganda omukyala gwe bayita Tina mpulira sinnamusasula ate nakugamba ye talina yagamaze nkubanja kimu just to be okay webale nnyo Tina nga nakajja wano nga mutimba nnyo ku status yange omutima ne gungamba si kirungi lwaki oluusi mwagino tukola abalabe kitegedde omuntu asobola okulowooza nti Tina maama wo kino n'asanga emmotoka Tina n'agikuba ejjinja oba nalowooza nti Tina kati Tina yakolera bbiini ebyobugagga bye yamuzimbira akayumba kitegedde nga mukazi wattu tomuwanga wadde 10 Tina simuwanga wadde 10 naye Tina yateekamu ssente okitegeera mu bulamu bwange sigambye nti besimenshonize nti tobasiimye nina bagundi ba mukyala Sophie ajali tomumanyi Sophie mukyala Kitonsa kati ali UK Kitonsa tomumanyi bayinanga company yabeera eyo Kitonsa kyona kikojja Kitonsa banaku kaoli Kitonsa omulala Haji Kitonsa omusiraamu kati efamily njina ne bamida ate bamida nina abantu kati nga bamida tebampanga sente Sophie yampanga sente ne mida jalabanga bini oli bulungi waliwo banziba nga nyingira 223 nze nali sina wensula banziba ne bateeka kabalaza zibalo nakwera limvugamba ngekyande nenkusanga ngofubutukiyo akati nali nsula longujja ababbi ne banteeka kabalaza ne banziba ne bateeka mida ne shami ne bafaayo naganzi ne omufaaso gw'okubiri guno gutwale kwata bulangiti kwata bedi nja tunoonye ennyumba endala okitegedde abantu abo asobola okujja mu ddwaliro bini ng'oli ku kitanda n'agira akawero n'akuyisaako bwoti ng'oba weeyonoonedde abo mbalina naye oluusi tetulaga mukwano gye bali lwaki ndowooza tuba tetunnafuna era omuganda agamba nti obwavu tebukumanyisa akwagala nina wano katonda okukale nina wano omuntu eyatufaako jjoozi mbe nkunyumirizaako oyo omukyala nali siina kyemumanyiyeko nnyikirawo naye twesanga wano naye bwe yafa nali njogera ne Nakatulumu ne mugamba naye lwaki abantu bange banzigwa lwaki banzigwako sikitegeera agamba naye nga mpulira aliŋŋamba naye nga mpulira obuzito obutuuzi lwaki njagala bandabeko njagala ki balabeko bamanye kiki kye baali bayayaana kyali kisobola okukola sensi wentuukayo baali nina kyensobola okugattako kyenali nsobola oyamba community oba bayamba muntu anafuukwebale nnyo okitegeera so kinuma nnyo okufiirwa omuntu nze nokwemanyi tewali asanyuka kyobalaba anti waliwo abantu aba bakimanyiira nze tebambikira bannaye mbagamba
zitonzija direct kumbikira nze nteekateeka munafu okuva isima bwe yafa okubuula naye ate kati nze obuzibu bwenafuna n'ensi bwegenda okunfunamu naguba sinaba kati nze naguba kati muntu kyonna ekiyinza okunjijjako ezziga kati nze ekintu ekitulugunya obulamu bwange nenkaaba sikufiirwa kwe kulaba omulala ng'anyigiriza omulala nze ekintu kimalako ennaku kufiirwa kunkola bubi nze nafiirwa ne mmazaawo sikyalina kati ankaabya mbulamu kale ekyo kigumu ku nze naye nga njagala otwaba omukisa nebaze buli omu yenna njagala okujjukizako baganda bange mwenna abali mu zino ensi nga bwe tuzogeddeko ng'oyagala kuba ate nga otandikawo ku ekintu ng'owuli omubiri gukooye ng'ogezaako okuba ate ng'ogenda ku mulimu naye nga tokyakifiiringa nga wali okifiiringa edda oyagala atandikawoko kintu ekikyo ng'omuntu owulira ogatta ogezaako oyagala okuzimbayo business naye nga bwolowooza ku traditional business olaba sente zikitandika ziri expensive nga weetaaga okumanya butya bwogenda okikolamu enkola ya online franchise business ebaddewo okumala emyaka 5 tubadde tujja tugiranga ey'omukyala Dorothy Nakalema ne kati eno yange kati gyegundi line yeemu kati oyagala kundetera computer nedda omanye kakalaamu kintu kino kirungi bizinesi eno owuliriza ogirimu naye ate mu kujjawo yasooka kujjanga kalango kituufu naye ate nali ndowooza mu kumpa akalango nali mmanyi afera yeri biri ebya Uganda leeta omuntu ogaggawale okitegedde era nze natandika okulanga naye ebyaddala nze nga mmanyi ali kuba Bulaaya kyabakola naye ate munnange neebaza Mukama omukazi yambeerera mwangu Dorothy nange kati Dorothy kyasinga okungatta naye nnyo tubadde twogera ku bantu batubeddeyo bati Dorothy bwe najja wano nina abantu benalinanga nabo ne batasobola kungumiikiriza mu kaseera ako kinalimu jukira wano otuuka byonna biveeko tobeera ku internet pulaani ziba nnyingi bijjako byonna yogeranga ne Dorothy nga talina kya tomuwulira nti oba aleeka alina omutima omukkufu by the way kati ngamba n'omukyalo kiki muyogeranga ennyo kati nga bwonaabeera n'omuntu ngumanyi wamulangira nabbako be yabba naye nga towulira nti omanyi omuntu waba akoze ebintu nabba era abantu bajja saafunayo omuntu n'omu agamba nti Dorothy yamubba kati bwe najja wano ne ŋŋamba wayiza okuba teyafuna namulangira nga tafuna nga tafuna ki bantu kyobulaba taleekaana nnyo kati nengezaako kuba nalina akajja nga yakasasula akasente nengezaako okubeera wano nga njogera naye 2 naawo omuntu ali waka abalaba shifting tuuba nze nga zindi bulala olwo kati ntandise okuyingira mu Julia wano kuba 2 ebyo nengatta nemukubira nalyoka ngamba nakwikinza omulimu Wozi kati okula obutya okola ki tya nkolera waka nti biki byokolera ewaka nti biri byewali olanga nti ebiki flax.com nega franchise online business yekubeezaawo nagamba yes yenkolera kino nekino nga nange nkyetaaga kakati akalango mba nina kalanga kani kange naye oli kubanga ekiriwo ekiti kange naye a supportive community kati asobodde okujja ewajje n'asobodde okugenda wa Dorothy Nakalema mukyalo ogwo twalanga www.flax.com kati eyange eriki fragile nedda sebo www.viepena.com kyava mu kigambo kwepena nedda manya ga mwana wange ye viepena yeviera penina n'amalala gesayala kumalayo tebamukulogera so webiva kakalamu olina omwana site ninayo simanyi wakangoberera abantu mwana wange nkuze naye siba mbadde naye oli single father nga nze nina omwana nange ndi single father si muwala ntandika okukuwaako ebintu omutabani wange ati wa myaka 6 owange weena anti kati amumba ntandika nkuwe mogeji ono gwe twagala okugera ali bisi tumunoonye kati bambi
Dorothy oba oyagala omunoonya oba teyagala amini oba ofunye nze nkubira essimu owundi akutte mama teeka wano bulungi abantu bamuwulire munange tuli wano eno ku mukutu bagwetadde Answer Channel mukutu gwaffe gwa YouTube ekikunkubisizzaako nekikunoonyesezzaako olwaleero olw'okwebaza resilience gy'ozimba nga gwe omuntu n'okuvimirira n'ogamba nti kakibe kinze ensi eno tejja kunnemanga abalala ndi musanyufu kuba twayingira mu lunaku lwe lumu ensi eno ebimu ebyetutomera oyinza okukabibadde byanjawulo naye at least byonna ebiise mu mwaka gino ebiri tubiyiseemu ffenna ate mwenna temuli bafumbo so kukwatagana kusobola okubanga kwamaanyi mufumbo se tomanyi mukyala wange ani atamumanyi so ekirala aliwo muno mu bitundu muneeno kitundu ki ekiri omwo kyoyinza okweyita wooli awo linnya kiri oyagala mu bitundu byammwe ebiri awo Prince George kati mumboozi eno gye tugenda okwogerako omukyalo ono ye Prince George naye toyogera nnyo bya bugagga byotuuseeko kuba eddoboozi balimanya abantu abamu tetwalire naawe nga lwaki bakigira leka twamayogera ogera anisensa diyogera nga wowulira njagala ogezeeko okutaasa abantu abali stranded mu kifo ekimu abali confused abali stranded nga balowooza nti awo kyagaana yakwata bwe tugenda ofiira nti bw'otakyusa bulamu tewali kigenda kubeerawo bw'otaviira community tewali kigenda kubeerawo bw'otakola kyonna sepu yonna yonna tewali kigenda kubeerawo sooka otubuulire kiki ekyaliwo okufubutuka okuva wano mu Toronto ekkula ly'abaddugavu y'abalefugi entabiro y'abalefugi nze natuukira mu Toronto mu Toronto ekibuga ekirungi ekirimu amasanyu ekirimu bannayuganda abangi ekirimu abantu abakolegana nabo era nze nalina famire ennene mu Toronto sister wange abantu bangi naye nze bwe nabeera mu Toronto batugamba Toronto tugenda kufuna kubanga emirimu mwegiri beetaaga abakozi biki essanyu ne liba lingi naye nze mukwano nanoonya emirimu negindegezaamu okunzita ng'onoonya mirimu kikaaki oba tetugenda yeeyo nasooka nenoonya kubanga mu kusooka nali nasoma naye ng'ogujja gonna oba cleaning oba warehouse gyonna negusooka negimbula kati neŋŋamba gwesoma PSW osirike muno baagala abakozi ba PSW teri mukozi wa PSW abulwa mulimu soma PSW ebyokukola omwami oyo Biini yali anfunidde akalimu eyo mu bakery Biini oyo bwoli nayo naye nga kalimu ako naye nga kakooya n'obusanja tebwamaanyi neŋŋamba naye nebaŋŋamba abaŋŋambye kusoma byokola nembiteeka wansi nenzira ku ssomero naye nga omulamwa guli nti baŋŋambye gwe bw'omala PSW ng'osirika emirimu miyitirivu PSW namumala mu January wa 2025 guno nenoonya emirimu ejja PSW negigaana kati nentandika kunoonya buli mulimu gwensanze warehouse biki cleaning biki emirimu negigaana naye nga nkanya kuweza myaka gyendi mu Toronto mu Canada wakabeza okugumu olwo olwali ndi mukumu kitundu twajja wamu
ali ku simu nentandika okubeera nze nenkyawa abantu nenkyawa okwogera n'abantu nenkyawa obulamu bwange nempulira nga ndi bubi nnyo nenjagala nenga mubanzireyo Uganda naye ne Uganda mbalamu nti byonna naleka mbisaanyizaawo kati kitegeeza kufiira wano okusaanyawo wali otunze buli kimu kubanga tuba tutunze buli kimu ensi eba ekulese olabanga Uganda eba ekulese kati munnaaye neŋŋamba nkoze nta nenga akansooka enveeko mu Toronto ŋŋendeko ebweru wa Toronto neŋŋenda ye Kingston olituuka e Kingston nfunye akalimu kaali kakola ku ssomero mu bbaasi 2 hours in the morning 2 hours in the evening 4 hours naye nga ndaba nakyo tekiggwa mpulira obusungu nga nze ne bw'oyogera bwogeza obusungu obunyinya sibutegeeza wafunanga obusunguwira atumaye gye bufubutuka obusungu bwakuba nti ndi mu mbeera gye sitategeera embeera sikola namanyire okukola sikola batugambanga tugenda kujja kunoga sente ze sinanoga tuwulira ate nga abaana nga batusoomooza jjukira obeera okukyota olaba bali bakeera genda kukola n'okuba emimiro oli bwagula akagatto gwe n'okuba emimiro bamukuba mumiro bw'owulira nti gundi yavuze poloti e Uganda gwe n'onyiigawo kati nze ndi mukazi musabi bbinyo yakimanye ndi mukazi musabi twagendanga ku kyaki eyo oli naawe obujulizi nebaza Mukama bannaye nabadde naakava ku guno omulimu ne bampitira omulimu egindi naye nga gwe n'ogumu tonnagufuna n'owulira nga n'abawa obujulizi eragala batuga balinga bakudaalira mpulira neŋŋamba kati nkoze ntya kate kati nga bwe njogerako ne bafamire bange nti bannaaye mirimu nga mu Ontario gigaanye famire zino ze tujja nazo oluusi zitukuumira awo tezaagala tweyongereyo kuba nze n'okugenda e Kingston era bwe bwali Ontario naye nagamba kaŋŋende zitukuumira awo baba kugamba ojja funa nekunde yafuna ojja funa kuba bo bakimanyi nti kisoboka kati ojja funa oyo naye nga ebbanga bwe litambula ojja funa ebbanga bwe litambula kati n'obuzibu obulala kano akasente ke tufuna mu gavumenti kano kakkanya omuntu n'aba nga tali ku pressure ya kukola kati emirimu ne kiba nga tannagifuna naye ate ng'awulira siri bubi ate omwezi nfunayo zenfunyeeyo naye ng'ebbanga bwe ligenda nakeera olunaku lumu nga neekyaye nenzira ku kompyuta yange okwo nenoonyereza ku bitundu byenyinza okugendamu nenoonyereza mu Montreal n'ansijamu olwo olulimi oyo ne mmuleka neŋŋamba sirina gagenda kwaka Uganda lulimi nenoonyereza ku Quebec Alberta oyo omutima ne gutamutiima bulungi neŋŋenda ku BC nga bajjukira batuga British Columbia jjukira naye batugamba nti British Columbia ya bbeeyi nnyo bagitutiisa nti ya bbeeyi nnyo esinga ne Toronto yes kati abantu era abantu nze kyenasinga okuyiga mu kino ekintu nti omuntu bwakugambanga ekintu twala obudde bwo naawe noonyereza ku kintu ekyo omuntu kyayogedde okakase kyayogedde kituufu kubanga oluusi twekuumira emabega olw'ekintu kakalaamu kye nawulira ayogera naye nga n'oli yakyogera takirinaako nnyo obukakafu naye nga yakyogera kati netutambuza enjogera nti gundi wa bbeeyi naye nga toyina kyomanyiiyo tomanyi nsonga lwaki bagamba nti wa bbeeyi naye nze nateeka ebyo ebintu wabbali neŋŋamba kati nnoonyerezako British Columbia olwo ne munoonyerezaako nentegeera ensonga lwaki wa bbeeyi nendaba bitundu ki ebyo ebireetera British Columbia okubanga bya bbeeyi ebyo nembitegeera
Nengamba ngenda British Columbia. Nengamba naye sigenda genda mu kibuga kubanga ekibuga wano Google ngamba nti kya bbeeyi ngenda mu kyalo. Ekyalo kya British Columbia. Kega Prince George akatundu kano kenina kebayita Prince George 10 hours from Prince George to Vancouver. 10 hours drive? Yeah. From Prince George to Vancouver. Okay. Esegeza Prince George si Gundi ndala. Kibuga. Gundi si province. Si province. Eri mu bisi. Mu bisi, okay. Ati nenoonyereza katundu ako. Ati bw'anoonyereza katundu ako. Tolina gw'omanyiyo. Prince George tolina gw'omanyiyo yadde n'omu. Nali sirina. Towulira yadde n'omuntu wa family nti yali oba mukwano yali agenzeeyo. Teri mu kusooka teri. Naye oba otya. Ate mukubanga ntya nengamba kati nkoze ntya ntuukiddewa nengenda ku Google nengamba waliyo shelters mu Prince George. Kompyuta nengamba nti mweziri ezaba homeless. Nengamba kati wano otufa n'obutanyagwa kugenda British Columbia. Naye nkyalwanagana n'ebirowoozo ebyo. Walina conference eyo ne wabaawo abasajja ttiimu eyava e British Columbia ngezze ku conference eya president waffe Bob Wine. Kati olw'okuba nti ffe ba security team twabasuula ku hotelo kwennyini kati abaana abo abaava e British Columbia nabo baasuula ku hotelo. Kati akawungeezi wano mu kunyumyanyumyamu nempulirwa omanyi ebintu nga bikusobyeko oyagala okubuuzabuuza ku bantu abalabika nga successful abalabika nga abalina nga bakikutte batwogera awo twali awo kawungeezi tunyumyanyumyamu enkeera nga ye conference oli n'agamba ava British Columbia era nakyuka nentunula omuntu ayogera bisi kubanga olwedde kiri mu bwongo bwange ate mpulidde ayogera ku bisi nga balaga abaana baava British Columbia ne bajja ne basula awo 3 days nga bali mu married. Nenkyuka nengenda waali nemubuuza gye baliko biki biki nemugamba kati omuntu akoze ate okugenda eyo biki biki mu conference babayo tetwayogera nnyo kuba tewaali budde naye nasobola okufuna ennamba y'omuntu oyo. Si kwe kuli n'omusajja omukiga atunda emmere yoyo yennyini atunda nga ekyakula tutamu wano neeri alinayo edduuka convenience stores. Kati bwe twava mu conference nayinaawe byakubanga nayina koose endala gyenkutte nengamba kamala ogimala bwe namala ogimala bwe nze nakeera ku makya okubika tiketi naye nga negye ngenda simanyiyo oba ngenda kufa oba sigenda kufa nengamba ngenda ku George. Oli nnyonyi okuva e Toronto ku Pearson ekusuule nga ngenda Prince George ofulumeyo mu kisaawe onoonya shelter olwo. Yes sir. Nze nakugamba oyo omwana namulaba kawaida tugende mu maaso nga teri wa Luganda teri mukwano gwange teri ki wabula kasita nalaba nti mu conference eno gye twalimu mwalimu abantu abaali bava British Columbia nentegeera nti kitegeeza eyo nange nsobola obeerayo nga tetuli ba mukwano ki nalinnya mmotoka nalinnya nyonyi negenda e British Columbia bwe natuuka e British Columbia tiketi ya mmeka? Tiketi yali ya 2. Ebyo wali obisobola ndowooza
yali ya bibiri kati eyanga omuntu yali ya bibiri kati bw'ogattako obubugu bwe nalina n'enzigwera mu 3 omusajja namukubira essimu nga ndi British Columbia naye nga n'eggulo limu teyamanya nako nti nali nzija mu bisi kubanga nze kyenasooka okumanya wano nti oluusi oyinza okwesiba ku muntu nti nfunire omulimu naye Canada wano si kyangu kufunira muntu mulimu kyekyo naye abantu ababeera eri nabagamba mujje eno emirimu gyegiri batika abantu ndowooza omuwulira nze sikiwulira naye si kyangu wabula naawe kennyini olina kukiyingiramu n'olaba nga otereeza ebigaanyi kati munnaye bwe natuuka ne mukubira ne mugamba nti ndi bisi obulamu ne butambula nenfuna we nagenda nentuukira naye nga ne gwentuukiddeko temulina we muyita nze obwongo bwange bwali bubaze nti ngenda mu shelota nga n'okugimanya ngimanyi nti kati bwentuuka ngenda mu shelota gundi naye mukama nantaasa saagenda mu shelota kubanga bwe natuuka ebisi nenkubira omusajja oyo munnaye mukama nannyamba nenfuna we nasula era kati olutalo lwali lwakunoonya mirimu nanoonya omulimu nga ntya Katonda gwensinza nanoonya omulimu ennaku 2 nali nfunye omulimu ng'okozesa credentials zewafuna wano lwakuba nti ebyeno bikyukamu ate nnyo ne Toronto ebintu byali bikyukamu ate nnyo oba bisi eno egaya Toronto oba egaya Ontario simanyi kuba nze nasoma PSW naye wano certificate ya PSW tebagitegeera bamanyi ki bo basoma healthcare assistant kati ate oddamu buto kati bw'oba ng'olina PSW okuwa certificate eri balina ekibuuzo kyebakuwa kibuuzo ekyo olina mumala kikola n'okiyita ne balyoka kuwa certificate yaabwe naye kikyannemye okukola nakakati sinnakikola kikakkali kubanga namala osoma mu January wa 2025 kati leero okumpa ekibuuzo nkikole basikyalijjukira koza ate nga mmaze kubanga adda mu kilasi awo okufuna nenzuukusa obwongo naye sobola kuva eri nentuukira mu kibuuzo waliwo ebikyukamu naye lwakuba nti wano ate waliwo opportunities ez'enjawulo nti waliwo omukisa omubi oba omulungi nti abantu abagwira bonna basinga tuukira mu Ontario bw'awulirangaako ate naddala Toronto abagwira batuukira nnyo mu Toronto kati bw'awuliranga alemereddwa Toronto addukako eno ebbali naye era still ng'ali mu Ontario kati province zino endala ne ziba nga teziina nnyo bantu kati opportunities ne ziba nga weeziri era bw'ogendaako nnyo gayo oyo nange namwagala nnyo wanje yali n'ekyennyanja yali akyennyanja njijjukira Farida amufumbire bakyaba yakirya Farida bawana tugende mu maaso nennoonya akalimu nenkafuna nentandika okukola kati paka na leero nenva ku mulimu ogwasooka nenfuna ogwokubiri naye nga Toronto wadde n'akalimu akabi kaali kambuze kubanga jjukira Toronto musaba abantu 100 musaba omulimu gumu bwegwo application ziyiika mpitirivu ne mugenda ku interview abantu 4 naye nga opposition eri emu bweti naye nga muli abantu 4 for an interview kitegeeza nga bw'okwata akalimu k'okutte obula tayagala kukata
kati omugenda mu interview baagalako cream kubanga muli bangi baagalako cream ananagira sigwe baliko tebaagala naye kati wano olw'okuba nti abantu si bangi kuba nze mbeera mu kyalo nnyo ofuna omulimu nga mu application ziriko nga 2 okola leero application enkya ne bakukubira essimu eyo mu kyalo oyo 2 nabimugamba nze ndi mu kyalo newasemba kuba ffe eno tulunda n'enkoko 2 nazimuweereza dde enkoko ennamu ennamba ezitambula osala noweeriirako nowewuutira kasupu tetulina bucha y'ente ogenda wali ne bakusalira ente lwakuba nti mu wiiki bucha yeggula emirundi 2 ziba n'ennaku ezimanyikiddwa era ogenda wali olinda olunaku olwogera n'ogula enveze fresh n'otwala ewaka n'olya kyalo nnyo ekyo nkigamba kutegeera nti ndi mu kyalo obulamu ne butandika okukyuka nze wano naakajjawo nzizeewo omwezi najja nga 3 Septemba akana leero kama nansaasira ebyali byannema okukola eyo Toronto ne bye nali sirowoozaako okukola Toronto mukama nansaasira mbikoze obulamu bwa wano bwa layisi nnyo buli affordable nnyo naye ate ekirungi newankubadde nti kino kyalo Canada yasetinga ensi yaabwe nga buli muntu service agifuna wonna w'abaali service gy'ofuna mu kibuga n'ow'omukyala agifuna malls eziri mu kibuga n'ow'omukyala azirina just lwakuba nti obulamu bweno buba bukakkamu nga atasobola kubeera wekka atasobola kubeera mu bulamu bwa bw'omu eno tosobolayo oba okubeera nga buli kimu gwalina kyetuusaako muntu omu bannamunigina eno tosobolayo omuntu ng'okyayagala okusanyuka ng'okyayagala obeera mu bantu abangi eno tosobolayo kubanga abantu bali bize abantu mwebali naye tosobola bamanya nti bali bize nze oyo Pini namugamba emabegako awo badde n'emirimu 3 lwakuba gyali ginneegezezaamu nnyo ne ŋŋamba obulamu nkyabwagala kankendeeze ku mirimu nensigaza emirimu 2 nga gimutadde kalabu gimutadde ku kitiibwa tometemera ennyama yakanyira emirimu yatuuka emirimu nejagala obwegezaamu kati olw'okuba nava Toronto n'amaddu amangi gyali gikumaze ag'okkola nenkwata guno nenkwata guli naye bwe nafuna kasente amaddu ago ne gagenda ngakendeera omulimu gwokusatu neŋŋamba kanguleke ebigambo bye nakugamba nga tujja obireflectingamu n'obiwulirizanga gw'omuntu waŋŋamba sijja temwaki nakugamba tebyalemwa Canada owulira otya mpulira bulungi kulwaki kubanga nze nalinga mpuliranga kisembo neŋŋamba oba nze nnina obuzibu oba ab'ewaka waliwo obuzibu bwe bakola ewaka nze singa tuba tebyange tebitambula abantu bafuna emirimu nze sifuna n'obuzibu obulala obuli mu shota z'omu Toronto omwana bw'alaba nga munne takola agumira ku munne nalowooza kasa sirinzekka n'agumira ku munne bw'azuukuka ng'alaba n'abalala mwe bali mu shota tebagenze kukola n'agamba oke sirinzekka kangume obwo nabo buzibu buli mu Toronto naye wano tosobola okuwano abannayuganda we bali ne tusobola nakumanya nti we bali kubanga abantu bakola mulimu ku mulimu shift kabuga katono nnyo ova ku mulimu wano n'ogenda ku mulimu omulala nga 3-hour drive omuzira
omuzira ngo mungi era Canada bwogimanyi mungi omuntu gusinga sofa gusinga kugwetolwa omuntu waku kati mu Toronto mwatusooka okugenda mu winter mwatusooka ofuna omuzira omuzira twakagufuna ennaku ziringa nga 4 emabega naye mungi newankubadde twakagufuna mungi omuntu wakubuuza kiki kyoyinza okunnyonnyola ku Canada ebbanga lyewakamalawo emyaka 2 kiki kyoyinza omugamba nsobola okugamba ku Canada wakulwanira atasobola kulwana Canada ayinza obutamusobola wakufungizaawo teri agenda wakulwanira okubaako kyofuna mu Canada olina okufungiza ate tweyigirize okwagala okutandika obuto oba okwagala okutandika kubanga abantu abamu okutandikawo naawe kyowulira nti kino nange nze akyetandikidde kyeŋŋamba nti abantu abamu balemedde mu Toronto lwaki aba atya okutandika obuto obulamu okutandika obuto alaba nga yajjaawo kati agamba ate ntandike ntya akambeere wano nja kumalako naye ng'emyaka bwe kitambula kati kankugyeyo katono kumulamu katono nzire kwali mabega badde njagala kwogera ku license ye Toronto driving license ne insurance ye bya wano olwo nze mukama yansaasidde nenfuna y'akamotoka Amina nebbiini yafuna yakugamba yes muyogeyoge naye nga akamotoka ako nkafunye mu bbanga eri omwezi ogumu nno bwe guti naye insurance mpa ya $5 nkisindise ku page ya bini ku WhatsApp okalaba kalaba insurance omwezi osasula $5 $5 kabikulo okalabe kabikulo n'abala emyaka 5 ng'ovuga tebagikuwere ku bwereere ate newcomer driver wanje $5 munnange ne seti nkaga mwemu buli mwezi nsasula insurance ya $5 naye jjukira nga ndi mupya mu new driver mwezi gumu new driver mu Toronto sente z'abasasula ziba mu 5 ono tannaba kunyumiza yanyumiza kati zakola ajula nzima lya insurance okoleko accident katono bwe kati owulire nsasula $5 kati nina wano mukwano gwange yakafe Toronto era yajja yeefuga era abatenga ayogera ne bini oyo boogera yafe Toronto nga wanje tugende maaso yave Toronto nga asasula insurance ya $600 nga eno maximum insurance ogimanyi okuli collusion bikini ebirala maximum ogimanyi naye bwe yajja wano asasula $180 maximum insurance nsula mu nyumba nze nyumba gyensulamu si yakusharinga nyumba yange kuliko eddiiro kuliko ekisenge enyumba nga y'omuntu omu wagula nyumba gwe kyengezaako okugamba kikino nti wano obulamu bugonvu bukutambulira nga wakuvala nti wagula ennyumba
ebiwanvu ennyumba yawantu egulika naye just osobola okugamba at least process ogitandise enjiringiza oba njiraba oba ndikubyeko olupa naye okimanyi wano okugula ennyumba si kintu kyangu yoga nayo oba olaba nga at least olugendo olwo olulina olulaba nga kale pejo gibikkudde olulaba kati lwakwati wano batawanyamu license yaabwe etawanyamu kati ne ove Toronto kintu nakugambye nti basanye ebintu by'Ontario ono nti ove Toronto Ontario ng'olina license wano bakuzaako emabega n'ey'okuvuga license bwe buzibu okuba bwenaalabye wano Toronto Ontario bagiranga third world country ate okisooka nnyo boveno neggi eryoba mu gittu tujja kubuuza abali eri uno biveeko ebyo bakussaamu katini nnyo nti bwe buzibu bwokka obuliwo kubanga bendali bafudde Toronto nga balina license zaabwe batuuka wano babazaako ko wansi naye kati nze saafuna buzibu lwaki kuba nze nali olwedde ekintu nyingira kiyingire ekyokuvuga nyingira kiyingire naye bangi bendabye abavudde e Toronto nga balina ddi zaabwe ne batuuka wano ne bamuzza ku gittu ya wano naye nze kati naye ekintu nali ntandika buto kati nze ntambula na kintu naye bangi bayombedde bayomba oli avudde jjukira giye Toronto evuga uba bantu kati bw'atuuka wano abatasobola vuga bantu ba wano abakadda mu mmere kale third world country nakiwulira ekyo bwe wabuzibu naye nga sofa bisi si mubi nze abadde akoze obulungi obutagambika ate nga sirina gwe mmanyi wano nga takola simuyina gwe mmanyi wano nga takola baganda bange eno ebimu bino byetukola tetubikola lwakweraga tetubikola lwakulaga bantu nti like tuli mukola bintu ebimu ofunemu ovemu eyo entebe gy'olimu ogezeeko ku ntebe endala ebiseera ebisinga kati nga bwe tubeera twogerako eno ku bizinensi nadde nkyogerako luli eri ne baga nti bwe tuba tutandika ebintu ebimu abantu abamu balowooza mwe mwakajja mwalabye eki naye ebiseera ebisinga waliwo kyeyini ebyadda tukkirize gy'otaazannya waliwo kaadi z'otaazannya nga waliwo abaana abasobodde ozizannya kitegedde era kyoyogera so waliwo ti kaadi ezimu abaana ze bateekinze risiki ne bazizannya ne balaba bwe kisobola okugattamu ekisobola okugenda mu maaso so omusi babiri nina abantu bannya bavuddeko wano ne bajja ne bagenda mu provinsi endala ne bagamba kati ntuuse waliwo n'abalala bavudde eri ne bajja wano ne bagamba nti kati mbadde situukanga kati ntuuse so ogezesaako n'olaba kaseera si lutalo tosaba visa okuva mu bisi okudda Ontario n'okuva mu Ontario ogenda mu bisi oba ogenda malubate oba ogenda mu tosaba visa kati osobola okweta n'owegezaako ogaffe kati bukole abaana abaagadde abaana abasobodde okubasheyalingirako banatusheyalingira newoba teyagala kugatta kwogera linnya lyo tujja kufuna engeri gye tukigezaako kiwombawomba ote abaana bave mu mbeera
zisagala kulya mawulire gakufa buli kaseera ono yesudde mu baasi ono yesudde mu train ate nawe omuntu yenna ng'oli eyo ng'oli mu province endala kati ngono baga nti ali St George Prince George ng'oli eyo mu kabuga eka eyo naye olaba opportunity weeziri oyinza okuba tolina ddoboozi ku TikTok okubira bbiini mugaye bbiini abaana bagambe babonaabona nija waliwo ensonga zino na zino isa ku mukutu gwo oba kateekayo eddoboozi lino kati waliwo wano omwana yafuna organization yagala PSW baba wa dola meka 2 pa hour buli kimu nga kivuddeko yanga 2 nonyiza abaana naye abaana buli woga abaana waliwo abagala PSW oli bwamugesi naye temuli bayaayi so banange neyanze ge muganda wange kankusabire ebintu ebisinga bikutambulire si mufumbo tenawe tolina nedda nze nina ekirala amava koyo bbini asaagasaaga nnyo wamma n'ekirala kyembadde njagala otuusa okubulira ku bantu omuntu ayinza okubeera eyo ng'atya ng'agamba ate nnyinza okugenda eno nesisooka funa mulimu wano assistance weeri kati nga bw'olaba nti Ontario wakati Toronto ne wano assistance weeri Toronto batuwa $3 point something wano assistance ya wano etandikira mu $10.60 assistance ya wano omuntu ayinza okutya n'agamba ate njagendeyo nemefuna mulimu obuyambi bwebuli ate ng'obwa wano buli waggulu webuli zakamanyi bali bampaka lukaaganzi nze bali bampa 3 bamanja n'olukumi wasinzijjako kati jukira Toronto okuweza 10,000 olina kulaga nti akatabu kakuluma omutima gukuluma olya sukaali olya ngano olina kubanga oli mulwadde bingi ebirwadde olina bingi eyo tokaba katango kwaki eyo tokaba yadde akatango okufunayo 10,000 ezo ze ssente ezitandikirwako kati bw'oba ng'olina ebirwadde ebirala awo ne mulyoka mugenda waggulu naye ezo ssente zitandikirwako nga bw'olaba nti ebisatu Toronto bye bitandikirwako ne wano 10,000 abantu bagenda kunsumbuwa kati okwaniriza abantu ku nnyonyi naye wano obulamu bwanjawulo munnaye ate n'ekirala okiraba kakalaamu kati nze ndi wano sikyasobola kuzuula bintu bingi biri mu Prince George kubanga lwaki ebisera ebisinga buli woofuna emirimu egikufuula bize oba tokyasobola kumanya birungi benefits ziriwo olaba obeeraomaze olaba ng'omaze ate n'obwa bize buno bukugira kati omuntu ayinza okuva eyo n'ajja wano ate n'azuula ate nze bye ssaazuula kubanga buli omu alina kyayagala n'ennoonyereza gy'akwatamu ebintu ogedde bulungi nnyo era awe balime bali ddala akadde kootuwadde tusuubira ogendayo ddise ntera ku weekend ogendagendayo nnyo weekend wadde atugende ffenna osulawa nze nsasikabula ngamba nga ogendayo nsula mu hoteri nange nyini nsobola omusituza tuli kukyalirako okwo nnaku 2 train ya nnaku 2 sisobola train nze seba ate ono muyimbi ennyonyi ya ssaawa 6 okuva wano Toronto kuva Netherland mpaka wano walako naye kyonna kyekiri beera hanging up kati kusabira obeere mulamu ate atemere kuba abalala wona building community endala abantu gye banaakusemberera mutandiko sharinga ebinagasa tuli ensi twegabe nze akamere kawano kekandetera obuzibu nyinza obutasobola kujja eyo naye newana akamere weekali gesooka obeere bulungi eyo
abanasobola okwegattako bakole community wetunatugamba okubakyalira batulina bangi netukyalira nga nawe bwojjako eno bwe twekyalira twemanye guno omugigi omuto gwe twazze nagwo okuva 2022 mulalamu paka kuva 2023 nze gwe ntunuulidde ogw'emabega I just give them respect beebale nnyo beebale ddala bye bakola mu bituufu babikoze abamu bagagga nnyo bwenna abatusookawo mwebale bati guno gwaffe guno buli wendaba success ng'edduka nzaaba omusanyufu asinga so munayoza webalire ddala n'ebirala bijja Amina ate bw'olina okunsanyukirawo kubanga wandaba enkankana gye nakankanyamu ku kisaawe ensibe yakutulugunya enkankana gye nakakalamu ku kisaawe era kyova olaba I'm not surprised bambi nga okigezezzaako kirwana ng'era okiraba okirina ekyo ojja kukifuna okyakifunira ddala kozi ebintu binnya byakutomera naye n'olaga nti wano tozzeewo lwa nsobi ozze lwa nsonga otherwise singa byali bya nsobi singa byasiraanira wali naye wayita awo wonna awo kizibu nnyo okusiraanira wali tasobola amina bijja kuggwa n'abasiraana bayita amina byonna byanjawulo waliwo abajja nga bajja ne briefcase bakiyita waliwo abajja ekyo waliwo abajja nga bambadde amasuuti basibye amataayi nga balina confidence yonna ne wabeerawo n'abaga katonda yabankulembera yamanyi kukitegeera so waba yakukulemberamu ebyo byonna kaligweramu eyo oyo gwe bayita bamulandizi babakasuka kulaalira ebirimba ekyo anyway tetugenda mpozi ng'enayo obugambo bweyagala tugamba busembayo eri omuntu gwe wajja naye omuntu eyajja mu 2022-2023 n'abaana abajja obugambo butubawe tuve wano abaana nze just kyensaba abaana abantu abakyali mu Toronto ffenna tumwagala mulungi naye bw'ogezaako n'olaba ng'agaanye mubeemu eri abo abamufunyemu omukisa mukama yeebale osobola osigala ng'okola naye gwe bw'olaba nga bikyatagala guma ove mu Toronto ogenda oyinza okuba nga omukisa gwe mukama teyagutondera kubeera awo nga gulina gye guli naye nga ogaayo guno nayo alright tweyanza ne tweyanzege njagala basigira wano baganda bange kulwa Katonda n'ensi yange Uganda atakumira mpeera abankumira amin The Answer Channel, a solution to every situation.